vediamo che cosa. Ngiwa dokumina abakunganya ufite ikitiba baramusiza muri nyaya y'abakunda w'ikitiba amanya gambe ikiwa hati hasan katoto nze pato mu kibina cy'abafai iranze na leta yo papai ngamvuka muto mufumi pili usama uchala toka ya nze na waso uchalo kwa mwasa za kdogo kdogo ya shoka na wera na hiyo pola mda kdogo kwa mwana mwasi wajia kusaka kwa kwati kwa mwana wani kwa kusika Bebe wawe nikutambula nikdo munasumaze imosho kuba nzabira bantu batoko nimpili zibwewe naye sitowo fada kwali kikino
ebisingawo tujja kubibategeeza kuno bweyama nyama nkuyongera muze ne bannange bwebabala n'obusibu olukulu tuna okunyombebwa ng'otukumirayo akasimu ng'otubuulira naye tobeerangaawo ne weekubagiza oganda nti sikyalina kyakukola ng'obaika n'abagenda muntya yali abantwalamu yaffa okufa kwa dogo just a middle course tukusigaddewo tujakolanga ekikolo kyano kitusobola abagenyi bonaabo mukyaka siri mwogezi nnyo naye nkwebaza omutima gwe mutulaze nagisiiro naye nga buli lunaku buli kaseera nkubasomanga nti abantu bangi webali abantu bangi webali kino ekimwana olwaleero kitulaga nti dogo abadde w'amaani ekkerezi yange n'okujjula ku naku lwokubiri musaawa ez'okukola bano mwebale nnyo mwebalire eddala nsaba mukama katonda nenyini nsi nekkulu abawalabanolowomuki nsaba mukama katonda abawoolulamuwa bulungi n'okutambula okulungi toyanziza nnyo toyanze sabo gatonagenda abantu bano babayika tubategeera tukolamu ebifaanana mirundi bingi exactly who are you oli mukigo mukola ekibiina ekyo kitegeere bulungi obategerekese kyandiuke kaseera akatuufu tuyenza nnyo tuyanzeege kasooke ne mpewangeogo mufumba omuyinjiniya muzimbi simano bwoyitambujamu mpogalobunayinjiniya tuva ku saidi nagamba ezokkolo zokozeseza nafe tena tukola emirimu gyanjawulo ono mutu wange mulongo musuuzi wa china alina amaduuka abiri abiri oba ayogeddeko alina amaduuka abiri ku tawuni nze mpiti wa hadi hasan katoto nkola neunited nation nagakola emyaka abiri mu busiramu wantegedde sigamba nti omuina mirimu bonse ekibiina kyababayika kibakitegeera kitegeeza kiyamba ki kikola ki ekibiina kyaffe aho twasinga mukwanga tuvuga buvuzi naye ekibiina kyaffe is a charity organization buli mbanywa wa myezi esatu tufunayo munaffe ng'alina mu kitundu kyavaamu for example ava ibanga n'atubulira obuzibu obuntu bwenzanga eyo waliyo ekibiina waliyo essomero lyatiddeku mabaati oba waliyo ekereziya yetaaga oba obuzibu bwobunewobuti najja n'atubulirako n'atubonyako n'ebifaananyi ekyo ekintu then fe netwokolamu omulimu netukwata esente zaffe tunaakomaawera mu bibiina kati bwetumala okumanya muno ekizibu ekigenda kisobobingira iganga nga tukuŋŋanya esente zaffe nga tugendawo omulimu ogwo bamukola fo today friday saturday nensande nga tukomawo is a charity organization situli nokyawufuzi situli mukinaye is a charity organization okutuukirirwa tuyamba nnyo so